atenderezwa gurumizwe oistafetonda na mama namugereka abango bwangwa mu bwangire babo ndi kitangara mbasindikira kitangara ndi kwagara mbasindikira kwagara ndi bumu mbasindikira bumundi dembe mbasindikira dembe mbagomba goche wagula edzala enkambwe wakasi kwa kuzikira mbala msiza kwa bachikana mwena abampuliza mbiti vya mwenja uro tuwebaza chita fetonda ne mama na mgreka wepo nebaja jafe mbiti vya mwenja uro nate kwa kadeka nuketulimu ako kuchisipa kensi ya feyo monda wepo ne abweru katonda tude monda monza la msa katonda tude monda mgue nga katonde tengere de oliwa dembe okubuzo mtimago wekutakanya na bigambo vyo gendo okubera ngo uliriza kusawa wishule mguruka weyonge yonobula mobo wikoze se okubera nga ozuksa amazima agakutudem atuna kwera ngatandika ebbali wa yakadekano okuva eri akachika kasukuru makatudde mu kitangala nsaba tukore ekikowe echoa galaxy mutudengo yingize kitangala echeru munyindo atenga ofulumia zabo mukama yingize kitangala echeru munyindo ofulumia zabo mukama yingize kitangala echeru munyindo Furumia zaabu mukama yingize ekitangaala ekyeru mu nnyindo Furumia zaabu mukama kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegere nti eggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe kkubo yegwe mazima era nga yegwe bulamu zuulo bwa Katonda bo obeere bumwamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo tubalamusizaako mwenna ab'omukwano era abatukuvu abaana b'abantu muzze mufuuka abakama abawo abateeka ew'ebindu ku buli kintu kyonna buli kintu kyonna muzze nga mukiteekako erinnya abagagga n'abaavu kitegera abanaku n'abatali banaku buli kintu kyonna muzze mukiteekako ekyo kye mutayagala ne mukye mwagala kino bwe kiti ne kino bwe kiti obulamu bwe buti n'obulamu buno bwe buti buno bw'olamu buno simbwagala buno obulamu sibwagala kitegera abaagalwa naye tuyagala tubategeeze nti olulubaalo ba gye muyita yuniversi ewanirira buli kintu kyonna era nga eteeka ekisira ery'ekisa eri buli kintu kyonna era nga weeri okubeera nga ekuwa okwagala omutonzi ateeka essira ery'okwagala okutaliiko obukwakkulizo mu lulubaale mwe mutudde era nga awanirira ebirowoozo ebyo ebibeera bituukiridde omwagalwa osobola okubeera ensibuko y'obutonzi ekutuddemu n'oteeka essira ery'okwagala okutuukiridde mu birowoozo byo nga tolamudde nga totaddeewo bw'ebindu byonna na bugugube mu nkadde konna abaagalwa okulamula kitegeeza bugugube kubanga okulamula kiba kitegeeza nti obeera ogambye nti bwe kiti siwe kirina okuba kitegera era kino kye kikuleetera okubeera nga oyawuzaamu wakati w'ekintu n'ekirala n'ate nga buli kintu kyonna kibeerawo ku lw'ensonga abaagalwa waliwo amaanyi agandi era ne wabeerawo n'amaanyi ag'okutya amaanyi ag'obugulumbo amaanyi ag'obugugube amaanyi ag'okwagala essanyu obwasenseko n'obwannanseko gwe ye gwe alina okubeera ng'olondawo maanyi ki g'oteekako essira kubanga byonna weebiri byonna weebiri nga we mulina ebintu ebya bulijjo kitekira nga omulina enjuba omulina etv we mulina byonna bye mukozesa mu bulamu obwa bulijjo abaagala obulamu bwe butyo we butambula weebuuze ki ky'oyagala okubeera ng'oyogera wandiba ng'oyagala okwogera kino oba obutakyogera wandiba ng'oyagala okukola kino ekintu oba obutakikola weebuuze ekintu kyonna ky'oba okola kituddemu okulamula mu kyo kubanga buli kintu kyonna kisibuka ku nsibuko y'obutonzi
Kitegera era nga buli kintu kyonna kisoboka ku mutendera gw'oba osazeewo okubeera nga kitambulira mu bulungi oba mu bubi, naye ate nga tewaliyo kibi na kirungi nedda. Yemwe muzze muteeka obwebundu ku bino ebintu era ne mufuuka abakama abateeka amannya ku birungi oba ebibi oba ku kino na kiri. Muleke ebintu bibeerenga we biri. Muleke ebintu bibeerenga we biri full stop. Kubanga kino kye kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu bbanga eritalamula. Mumanye nti buli kintu kyonna kiyina kiyina ensonga lwaki bwe kiri. Kitegera. Weebuuze lwaki toweggyaako mbeera ya kubeera nga oteeka erinnya mu buli mbeera mu kadde kano. N'otandika okubeera nga oteeka essira ku ebyo byokka by'oyagala okubeera ng'onyumirwa mu bulamu obwo. Buli kiseera eky'okugamba nti njagala kino, siyagala kino. Ebimu ne bimufuula basetaani abalala ne mbafuula abatukuvu. Kino kye kibateeka mu mbeera ey'okubeera nga mutambulira ku kisenge. Abaagalwa, buli bulamu bwe mutambuliramu nga tewali kusosola mwabulondawo era nga muyina akakisa okusobola okubeera nga mulondawo kiki kye mwetaaga mu bulamu obwo. Kitegera, omwagalwa, buli w'olwala oyina okuyaayaana okubeera ng'otambulira mu bulamu obutaliimu bulwadde. Kitegera, buli w'ofuna embeera yonna ekujongobereza ofuna empulira ekuleetera okubeera ng'ofuna obwerufu. Kitegera, buli w'olaba nga waliwo embeera etali nnyangu mu bulamu obwo ofuna okuyaayaana okulaba nga oyita mu mbeera eyo mu ngeri ennyangu. Mukadde ako obeera mukama w'obulamu bwo era otandika okubeera nga oteeka essira mukadde akaakaakati ne kikuyamba okubeera ng'olondawo kiki kye weetaaga. Teweetaaga kubeera nga odde emabega n'okusima ebizibu by'ozze oyitamu okufuna eky'okuddibwamu. Teweetaaga kubeera ng'otereeza ensi nedda. Kye weetaaga kwe kubeera ng'olondako kiki ky'oyagala mu bulamu bwo mu kadde akaakaakati. Kitegera, teweetaaga kubeera nga onoonya embeera yonna ate kuwuliza obubi. Nedda, noonya ekyo ekikuwuliza obulungi, ekikunyumira, ekirabika obulungi. Mu kadde ako osobola okubeera ng'olondawo kiki gwe ky'oyagala nga ggwe. Era nsaba omanye nti nno olulubaale oba yuniversi w'eri okubeera nga ekuyambako ku ky'okuddibwamu kyonna kye weetaaga. Mu ngeri eno ggwe kennyini kkiriza ebyo by'otayagala bikuyitemu bigende. Owe essira ku ebyo by'oba olonzeeko bisobole okubeera nga birabisibwa n'okuwangibwa eri ensi yo. Buli kintu kyonna, buli kintu kyonna kituukiridde era nga ye ggwe alina okubeera ng'osalawo kiki kye weetaaga. Ekibaleetera okubeera nga mwesuula mu ddubi kwe kubeera nga muteeka essira ku ebyo ate bye mutayagala. Toyagala kintu naye ate buli kiseera n'obeera ng'okiteekako essira kye kikuleetera okubeera ng'ate kiwangibwa mu nsi yo nga tokimanyi nti ye ggwe akiwanga. Ekyo ky'otayagala, kitegera, kiba kitegeeza nti obeera okiwangira ate n'abalala kasita okiteekako essira. Mu ngeri eno temuyonoona budde bwammwe, temuyonoona mayengo gammwe ku biki ebyo ebitalina muwendo. Naye mubeere bakama b'obulamu bwammwe nga mudda mu ekyo ekibanyumira, ekitabanyumira eri abalala osobola okugamba nti weebale saagala, odde ku ekyo ky'oyagala ekikuleetera essanyu mu bulamu bwo. Mwajja wano okubeera nga mulondawo kiki ekibanyumira, kye mwetaaga. Naye kyonna kye mubeera mulonzeeko tewaliiwo kikyamu, tewaliiwo kituufu, nedda. Tewaliiwo kulamula ku ekyo kyonna
ky'obeera olonzeeko nedda. Tewaliwo okugamba nti njagala omuntu ono, omuntu ono simwagala, nedda tekiyina kye kikuyamba. Teweetaaga kubeera nga wennyonnyolako. Teweetaaga kubeera ng'oteeka obwebundu ku ngeri gy'olabamu ekintu kyonna. Teweetaaga kubeera nga wennyonnyolako nti njagala kaawa oba siyagala kaawa, nedda. Kye weetaaga kwe kubeera nga olondako ggwe ekiri bumu wamu n'omutima gwo, nga totaddewo bugugube na kiki ky'owuliriza mu mutima gwo. Katonda abawe omukisa. Atenderezebwe agulumizibwe Okitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akome.